Ekitongole kya KCCA olwaliro kitongoza motoka abiri okwongera ku buyonjo mu Kibuga Kampala nga kuzino 10 za kusomba kasasiro, 5 za kazambi ate 5 za kuyola nfufu. Lord Mayor wa Kampala Salongilia Sulukwago, Senkulu w'ekibuga Kampala Dothe Chisaka, Sako Mbaka wa Nakawa West, Joe Senyonyi, bibatongoza moto kazino, ezwe mense obuumbi wa senji butano. Senkulu w'ekibuga Kampala Dothe Chisaka, ategeze zange chisera chino, ekitongole w'ekisoroza kasasiro, ebitundu 5 ku buli 10, ekiraga nti wakyaliyo omuwaatwa. Moto ka 10 etubende bya ses pool 5 nabuna butrakto butontono nabwo butano ngabugenda tukolera mu kibuga wonna ekizibu kya kasasiro kye kimu ku bizibu ebikyasinze okubeera ebinene mu kibuga kyaffe. Ono ategeezezza nga bwe bagenda kati kasasiro omutwala eddundu mu ttaka eryagulwa ekitongole kino wabula nga ku mulundi guno si baakuyiwayo buyiyi nga bwe gubadde ekiteezi wabula bakolamu ebyannaggwano. Fo bibiri ebiteekebwamu kasasiro tulina ekifo ky'ekiteezi naye nga we twogerera kati ekifo ekyo kijjudde era tulina okukijjuula. Naye ekifo ky'eddundu twakifuna kigazi kiriko yikanga 14 ye tugenda okudda okulaba nga tetutwalayo butwazi kasasiro. Naye katugenda ku second level eyokuba nti kasasiro oyo tumwozaamu ne tukolamu ebyomugaso. Ku nsonga y'abeera ssaako okulongoosa emyala mu kibuga Kampala, Saka bagumizza nti bakolera wamu wabula sikubaawulamu nga bwe gubadde. Lord Mayor ssaako omubaka Joe Senyonyi n'ab'ensonga eno bagisimbyeko essira. Njagala okukakasa nti frontline worker yenna owa KCCA, your job is secured. Tuliwamu tewali kikyuseemu ku ekyo. Nze ngambe kintu kimu, tetuli timu Sako, tetuli timu Seven Hill, tetuli timu, tuli timu KCCA. Lord Mayor wa Kampala Salongeria Sirukwago asinzidde wano na kugumbula abakulembeze mu kibuga abali mu government abamanyi nti bo baliwo okulwanyisa nkulaakulana mu kibuga. Bye tusuubira abeero saba NRM abamusinkanye jjo muleme kusiiga kasigo mu mbulire nti ekibuga kivundu. Bino bye tusuubira abantu abatulima empindi ku mabega nga kyofato gabye okubanga bye boogera. Ono akubye ebituli mu kiragiro kya President Museveni eky'okubunyisa we bateeka kasasiro mu kibuga ate nga embalirira y'ekitongole yasaliddwa. Toyinza kugamba ng'oli mukulembeze w'eggwanga nti njagala dustbin buli mita 2 ng'ate budget wagisaze. Lukwago asabye gavumenti okuteeka ensimbi mu kuyonja ekibuga kubanga ekiseera kino bafuna buyambi okuva ebweru waalyo. Fato gabye mubawulire bino bye bateekeddwa okunnyonnyola eri. Ebyo byabufuzi oba bya buyonjo? Bya buyonjo! Meya wa Nakawa Paul Mugambe asabye ekitongole kino okubongera amafuta ebafunye emmotoka zino okusobola okutambuza emirimu. Agatusumbwamu tusaba bajeti y'amafuta erinnyekokko abantu bafasobola okufuna service. Twagala Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.